Katonda afo ekisatu mwebaza atusobozesezza okubanga tuze okuyiga ekigambo kye. Mukama tumwebaza kubanga wakisa kingi eri obulamu bwaffe. Katudde katono nnyo mu kayimba, katono nnyo tuleke tutandike nate okuyiga kwaffe okwolwaleero. Katudde katono nnyo tugenda kutandika mangu. Kale munnindirire bw'ayogera Mukama okutuusa ku lunaku lw'endigolokoka okukwata omuyiggo, kubanga maliridde okukuŋŋaanya amawanga, ndeete obwakabaka okubafukako okunyiga kwange, ekiruyi kyange kyonna, kubanga ensi zonna omuliro gw'obuggya bwange gulizirya. Bimunyiza biriteta, muliro gw'obuggya guli byokya, ebikora ebitamye z'omunsi byakusanuka olw'ekiruyi. Bimunyiza biriteta, muliro gw'obuggya guli byokya, ebikora ebitamye z'omunsi byakusanuka olw'ekiruyi. Nina wabenza sesedde, azadde bangi nkuyanja, ne muganda we yeyolese, bunabyo bwalagulwa butuuse. Bimunyiza biriteta, muliro gw'obuggya guli byokya. Okay, tumala okuwaayo okusaba tutandike ekyokuyiga kyaffe olwaleero. Katonda affe tukwebaza kubanga tusobozesezza okujja okuyiga ekigambo kyo. Twebaza okutuukawo mu nsi enzibu ejjudde emitawaana ekitali gimu. Tukwebaza kubanga otuleseewo lwa kisa kyo nakusaasirako. Tusaba otuwe omwoyo w'amagezi nga tugenda okuyiga. Otuyigirize bwe kino magenda okuwuliza ebigambo binene n'okubiraba, mu omwoyo w'amagezi okubitegeera, wa Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Abaana ba Katonda nsanyuse nate olunaku lwaleero nalwo okubanga ndi ku mpewo za Moon TV nga tuyiga ebigambo bineeno eby'obulamu. Mbebaza obutayirabira obutakoowa kubanga muba ku programu buli kiseera. Akadde katambudde, embeera egenda maaso mu nsi tugimanyi ffenna, abantu bali waka. Boli awo muteekateeka ya Katonda okubanga muli waka musobola okuwuliza ebigambo bino mubiyige, kubanga abamu mubadde babisudulidde ogwannagamba mbu ate nibize ngenda ku kyaki olw'eggulu na programu. Naye kati bwe muli ewaka bwe nsuubira muwuliza ebigambo bino era mubiraba. Saba Katonda asobole okubanga abawa omwoyo w'amagezi okubitegeera. Nze nga mbagamba entakera ti buli we twegatta n'abatakkiriza Mukama tetagulumizibwa. Oyinza okubanga oli musajja wa mpisa nnungi naye nga oli wamu n'abantu abajemedde Katonda. Tojja simatuka musango gw'abajeemu kubanga olinga ssekimu n'abatakkiriza. Owagira okugamba oli mukwano gwabo abalabe ba Katonda, abalabe ba Katonda wo. So Mukama ayagala separation from apostasy. Nze nga kibagamba entakera. Naye abantu bangi bakiragajjali abasulayo gwannagamba obutakiisaako birowoozo. Naye katugende ku lutimbe, tandike ekyokuyiga kyaffe bwe tutinga bulijjo olw'ekisa kya Katonda. Katugende ku lutimbe. Baganda bange, nga bweli enteekateeka ya bulijjo tugenda kwatandika n'ebyobulamu ng'enteekateeka bweri. Njaga tuyige ku byobulamu bino. Ebyobulamu benjaga tuyigeko bimu kitabo ekitibwa Counsels for the Church, page ya 15:2. Agamba nti a practice that is laying the foundation of a vast amount of disease and of even more serious evils is the free use of poisonous drugs. Nti abantu ebiseera ebisinga nti akabi oba ekikolwa ekireese omusingi gw'enkuyanja y'endwadde n'okubanga abantu ebibi agamba n'obubi obugenze wali nnyo obukudde ejjembe obusitudde enkundi kwe kukozesa amadagala ag'obulabe. When attacked by disease, bwe tukulumbibwa endwadde, many will not take the trouble to search out the cause of their illness. Abantu abamu tebafaayo kunoonya lwaki ndwadde. Ebiseera ebimu abantu tulwala endwadde ezitali zimu n'ofuna obuzibu mu bulamu bwo, naye abantu tebafaayo kunoonya koozi ya bulwadde eriwa. Era abantu abasinga akanya kumira ddagala kulaba nga yijjanjaba naye nga tagyewo kireeta bulwadde obwo.
agamba their chief anxiety is to rid themselves of pain and inconvenience. Ti abantu ebiseera ebisinga kibafaako ennyo kujjawo obulumi n'ekibasumbu oba ebibaleme emizizigo egibaleetedde kugamba ekibataataaganya mu bulamu bwabwe. Naye ng'ekireeta okutaataaganya ekireeta obulumi bw'ojjawo tokijjeewo omuntu n'afuuka gundi n'afuuka kizannyiro kya bulwadde obulwadde ne butagenda naye ng'amadagala g'omira g'okozesa gajjawo bujja bulumi tegajjawo ndwadde. Problem ye abantu bwe bali tebajjawo cause bajjawo effect. Ekifudde mu cause ye effect kati effect abantu gye bajjawo kabonero symptom ne batajjawo gundi effect gundi cause oba kireese kintu ekyo. Endya y'abantu mbi, ennywa y'abantu mbi, ennyambala y'abantu mbi, enneebaka y'abantu mbi, ebifo mu babeera bifu, emmere buli kimu kye bakozesa kifu. Naye ate bafanye okulanga bajjawo ekivudde mu kuyisa obubi emibiri gyabwe ne balwaza obulamu bwabwe. Ekyennaku ne bafuuka bawandwa, ne bafuuka ttuulu y'abasawo, ne bafuuka kapito y'abasawo na kyabugagga ky'abasawo, kubanga buli kiseera bawaayo ssente ne babeera nga bajjanjabibwa. Naye nga n'abajjanjaba tebabawa magezi kugamba nti munnange ekikulwaza kye kino ky'oba ojjawo. Batono nnyo abayinza okukikola ekyo, okujjako eddagala liyinza okuyamba omuntu okuba nga awonya ensibuko y'obulwadde. It is the natural remedies. Amadagala gano ag'obutonde malungi nnyo, gakola ddala tegana effect yegaleka n'oba ng'olina mutwe gukuluma kyonywedde kisobola okujja n'onywa ekiwonya olubuto tekigenda kukulekera effect. So nga amadagala mangi nnyo kasi okozesa eddagala gwete ng'ekirwadde kikuluma kirala n'okozesa ekirala kifuma nnyo okuvaamu kansa. So baganda bange tufube nnyo okulaba nga foundation y'endwadde eno era eyinza okuba nga bakozesa poisonous remedies madagala naye nga tega bulabe ye cause ya buli kizibu ekiri mu bulamu bw'abantu. So twegendereze nnyo, nsaba nnyo abantu ba Katonda. Katonda yatuwa simple remedies ku kifugi kwegiri, ku emanju w'ennyumba waliwo ebisikosiko, ku makubo tutambula tusanga amiddo balima mirime awamu n'okufuuyira bagifuuyira gife, naye nga bebafuuyira bye boonoona bwe bulamu Katonda obulamu bwa Katonda bwe yabuteeka okulaba nga busurvivinga. Emitawaana egirala gimu egiyinza okulumba ensi nga gisobola kusurvivingira ng'osobola kusurvivinga ng'oweyambisa ebintu bwe bityo. So baganda bange tetunyooma butonde bwa Katonda, tuli bitonde bya Katonda ffe bennyini, naye ate ekyennaku nnyo tunyoomye ebitonde Katonda byatonda bituyambye bisupplying. Twagadde nnyo artificial ne tuva ku nakyo. So abantu basinga kati abandi badde kukozesa nakyo bakozesa artificial. Mu kifo ky'okozesa obungi bwa artificial businga obulungi bwa nakyo. Obungi bwa nakyo bandi badde bakozesa okulaba nga obulamu bwabwe butereera. Eyo nno mpiseeyo nkyaddeyo kubanga buli kiseera namalira okulaba nga tufuna ekyokuyiga ekyenjawulo ku nsonga by'obulamu tube nga tetulagajjalira bulamu bwaffe. Kikulu nnyo katugende maaso ku butimbe tutandike ekyokuyiga kyaffe ky'olunaku olwaleero. Awo nvuddewo ku by'obulamu. Mukama abawa omukisa. Bwe tweyongerayo Father gwenye katuwulizeko amaloboozi gaago katono nnyo otuma okugawuliriza katufune amaloboozi ago tulyoke ate tweyongereyo. Is wrong no matter how many people pretend that it is right, and no matter how powerful somebody wants to pretend what is wrong, period. Tumaze obiwulira omwami yagambye nti omuntu ayagala okupretendinga atya wrong esigala eri wrong, toyinza kuddira wrong nefuuka right. Obulimba busigala bulimba, amazima gasigala mazima. Ekituufu kisigala kituufu n'ekikyamu kisigala kikyamu. Bayibuli ekigambo kya Katonda kirisigala kigambo kya Katonda, n'ebitabo ebirala bisigala bya Sitaani. Olunaku lw'Omukama lusigala lwa musanvu terufuuka lusooka mu wiiki, ne bw'oli kikyuso ne bw'oli kitwistinga oddamu. Setaani alisigala mulabe w'omuntu, talifuuka mulabe wa muntu, mukwano gwa muntu. Katonda aliva eva mukwano gwa muntu, talifuuka mulabe wa muntu. Antiru ng'omuntu amajoozi okujeema
sitaani nga nasalawo kubanga sitaani mukama we totally Katonda namuleka alifuuka mukwano gwa sitaani mu kujeema however much tebali baba mukwano kuba omukwano gwa kibi naye Katonda ali bazikiriza mu kwagala still tali bana kukyaya eri muntu wabula ali olwokwagala okungi Katonda kwalina alizikiriza omubi Katonda kwagala sitaani bukyaye buli tubabulira amazima baganda bange ne mugavaako ebiddako faaza omulabye ayinza okuba ali mu bulimba butamanya naye kyayogedde amazima gasigala mazima tekirivaawo eva kyenzeba ngamba gambe entakera di papa mulabe wa Kristo tekirivaawo ye man of sin ayogerwako mu Bible. That is the living truth. Bible yali plain n'obunabbi n'obubonebona buli plain ku nsonga eyo. It remain as it is. Tolijjawo mazima n'ogafuula bulimba tekiriba. Toliddira bulimba kugafuula mazima. Ku nkomera amazima ga kuwangula. Buli muntu agezaawo okulaba nga tusitinga amazima ga Katonda alisasula omuwendo gw'ekyo kyakoze. Tuwabulidde amazima tukoze buli kimu kitulabalaze ekituufu kikye kiri. Ni abantu basazeewo okugobera obulimba okusinga amazima. Tetulina kye tufunamu kubabulya amazima ganeeno tulina kye tufunamu mu kulwanyisa ebibiina byammwe. Tewali. Tufunamu ekintu kimu. Bwe tusanyuka nga tulaba mukkiriza amazima ga Katonda ne mugagoberera okufuna obulamu butaggwaawo. Muganda we Sam Kakande nkwaniriza okukubirisaayo nnyo waviiriddwako omwana wo tuze tumwogera bulijjo bambi mukwano gwaffe yafiiriddwa omwana we kitalo nnyo kitalo ddala naye kasee Mukama ayongere okumunyweza. So baganda bange mikwano gyange abala programu eno mbeegayiridde muzuukuke obulimba bulisigala bulimba amazima galisigala mazima tebirikyuka ekimu ekifuuka ekirala. So kyogera nti bw'obeera ow'amazima buulira amazima. Yesu Kristo aliwo amazima ayogera amazima. Embwa yagiyitambwa ekitiyo kyakiyita kijiiko buli kimu yakiyita erinnya lyakyo. Abasajja bayita entaana n'amalala agatiiteresa amagumba g'abafu kye baali bannanfuusi yayi bayita byonna. Naffe tetusobola kugaana kwesa taamu ntuufu ku bantu abakyamize enjiri ya Katonda. So ekituufu kirisigala kituufu ne tuli batwagadde nnyo tutya tetulikyusa kiriwo kyaddala. Kalugaye ku lutimbe olugenda maaso tuze tubagamba kugenda ku lutimbe tuze tubagamba entakera contracts zijja zivaawo olw'obulungi bw'okwiga kwaffe. Mu weeks bbiri emabega waliwo amawulire agafuluma mu news WWC nga gagamba horrible history mass grave of indigenous children reported in Canada. Canada bazula entaana omwaziyizikibwa abaana bannansi aba Canada enkuyanja. The Catholic Church has refused to formally apologize. Nti kanisa y'Eklezia eganye okwetonda mu bujjudde mu butongole for abuses that occurred within them kwebyo ebikolobera ebikoleddwa wakati mu bo. In 2018 mu 2018 Pope Francis rejected a direct appeal for an apology from Prime Minister Justin erinnya liryo mulirabe sijja disome lyokubiri zibu agambye nti Papa Francis yagaana direct appeal Prime Minister wa Canada gye yamuwa ey'okwetonda ng'amusaba yeetonde. The Truth and Reconciliation Commission concluded in 2015 that residential schools were a program of cultural genocide. Pozama ebifo bineeno by'Eklezia ne batimbulemu abaana ne bazika mu mass grave ne Canada Prime Minister ng'agezaako kugamba Papa yeetonde open ye Papa yagaana kukikola ku ebyo byakolebwa. Tuze tubiraba olupapa nnyini gwe yagamba okwetonda mu 2015 still yafulumya statement nga yeetonda olw'ekita abantu kye bakola mu Dark Ages nga batimbula abakristaayo n'abalaga amawulire ago. Papa Paulo owokubiri eyafa mu 2002 still yafa mawulire gafuluma New York Times ng'agamba nti Papa Francis yeetonda ku ekita abantu kye bakola okubookya omuliro nga bakumako omuliro okubatirimula mu ntirimula gyonna gy'oyinza okulowoozaamu obulabba bwe babateekangako okubakako okukyuka ekitabayudaaya mu Europe kye bakozesa Hitler okubatirimbula byonna babyetonda. Naye okwetonda kuneeno omwoyo obunabbi ayogerako they have covered their evil works with false apologies. Beetonda n'okwetonda okw'obulimba nga kye baagala okwetonda kuno kwali baagala lwaki beetonda baali baagala kusendasenda abakristaayo bajje babasembeze bakize okwegatta mu bibiina byabwe eby'obukafiiri ne bakola ekyaddira abajesuiti ne bapakira mu bibiina eby'enjawulo okubikyusa n'okwegwagwaza okubijja ku nkola ey'amazima.
oba papa kibukoze naye weewuunya ebibiina ebikolagana n'abasajja bano okulaba nga batambuza maaso enteekateeka y'ensi naye ng'ate balabe ba musana gwa katonda gwe bagamba nti bakkiriza katonda oyo naye nga balabe ba kigambo kye balabe b'abukristaayo endwadde nnyingi nnyo n'ebintu ebigenda maaso ebibonyaabonya ensi babinamu omukono naye ng'abantu batudde basirise n'obabulya amazima tebafaayo teri ali kubulya amazima ganene kubanga tolirindayo masiya agenda kuva mu ggulu oba kuva from nowhere akubulya ebintu bino nti mukama mutesitesa ali special ffe bantu bano ffe tulina okubulya ebigambo bino nga yesu kristo bwe yajja mu nsi muno yayambala omubiri gw'obuntu teyajjanga malayika kukakubulya message eno teri malayika alika ku nsi kubulya amazima gano muntu munno yennyini alina okugakubulira. We are the angels flying in the midst of heaven, Revelation chapter 14. We are flying, preaching the message, everlasting gospel. Fear God and give glory to him, for the hour of his judgment is come. Worship him who made heavens and the earth, and the sea and the fountains of water. The second angel, Babylon the great is foreign. Third angel, if any man worship the beast, the papacy, and his image, the ecumenism, and receive the mark of the beast Sunday, the same shall drink of the wrath of the one of God, which is poured out without mixture. Revelation chapter 15. Those who had gotten victory over the beast and over his image are those who had gotten victory over the beast in Solomon Papa, over the image of the beast, the ecumenical movement, and over the number of its name 666, and over the mark of the beast. Bawe bawangula teri agenda kuwulira message eno nze oba omulala yenna alina omutima ogwagala okuwulira ekigambo kya Katonda yajja okuwulira ebigambo bino kubanga Mukama akozesa abantu bannaffe tagenda kukozesa malayika alina kuwulira message eno. So baganda bange muzuukuke, temulinayo alamu yakubiri kuva mu ggulu. Alamu eriva mu ggulu yakukufundikira luggi lwa kisa eddoboozi ligamba omundi gumu nti kiwedde omwana yasigale nga mwonoonyi n'omutuukirivu bw'atyo. Sunday eri in pipeline yadde Teddy Wilson yabagamba nothing is in pipeline. Pipeline there is Sandero and it is knocking. Ekonko na baganda bange. Any day, any time. Agenda zigenda maaso. Byonna naye olaba bigenda maaso mu nsi. Obulwadde okutabuka ennyo. Abazungu balina hidden agenda. Secret society zina ebigendererwa byazo. Balina ebigendererwa mu kalwadde kano. Nze nga bibayigiriza ebbanga lyonna. Ne mbalaga agenda coronavirus. Abasajja ne bagiteekateeka. Amanga gaffe galwodde abantu bafa. Because of the small group ebaga kufinga ebigendererwa bya Setaani kubanga yabakozesa. Bino byagamba baganda bange, wake up. However much ekibulwadde mwe kiri mu Uganda, we kiri mu nsi yonna, naye tekyajja lwakyo kyava from nowhere ne kigwa bugwi, bakitonda butonzi. Naye Mukama bipabilities ebibeerewo kubanga abantu bagwagwadde bavudde ku Katonda, basinziza ebitaliimu, bagoberedde obulimba ne bafa ku mazima ga Katonda. Bagoberedde omwana w'okuwona, but in vain they do worship God. For they teach the doctrines, the commandments of men. You are worshiping God in vain because you have rejected the plain truth of the Bible and the spirit of prophecy. Katugende maaso baganda bange, obwa papa butirimbudde abantu abakanada nga babagamba beetonde olw'abaana bebatirimbulidde mu mass graves. Katugende maaso ku lutimbe tulabe ebintu ebiddako. Bwe tweyongerayo mu kitabo bwe tudde ku lutimbe baganda bange, katudde ku lutimbe. Pope Francis expressed sorrow Sunday for the gruesome discovery of a mass grave in Canada containing the remains of hundreds of indigenous children. Mulaba amawulire ge gamu wana alimba nga alina obulumi. Agamba nti the remains were found at a boarding school for indigenous Canadians operated by Catholic clergy. Obukatoliki bwali under the control of this school. Naye jukira zino mass graves bebadde ba controlling ebifo binene. Kakati kitegeeza ekita abantu kineno beba kipracticinze. It is plain. Baganda bange tuzuukuke. It is a shocking news naye nga tege mazima. Naye kyanaku nnyo SDA etwalibwa General Conference Adventist News Network ag'Olungereza gavuddeyo nga gavumirira gavumenti ya Canada kubanga badidde mbu ekitabantu kino okitabaana kino bakitadde ku gavumenti ya Canada kubanga bali mikaga gibagata kali mikwano gya Catholic Church babikirira mu jukete mwera Teddy Wilson yafulumya statement eyennaku eraga nti musajja mu Jesuit bwe yagamba nti nothing is in pipeline. Those who are preaching that Sunday law
Sandero abagamba promoting other yajita gundi rumors spreading around the internet that Sandero has come. Those are rumors we agamba. Nehagamba tukanogamba nti spreading rumors around the internet that the Pope has a connection with the United States President. Munazo ngambo Katerisoni ovayo tana defending Pope that he has nothing to do with the President of he has no connection with the President of America. A defending bimugasiza nenga proofs zona nchiko zona ziberawo enkolagana nezebalo open ne kuntimbe ngiraga ngabatesa ngabakolagana no vayo go musajja buli present truth message abulia last message of message the three angels message no gamba nothing is in the pipeline that we are spreading rumors. We are spreading false information that Sandera will come, prostitution will come, but nothing of that sort is in pipeline. Don't spread rumors, spread the truth. Which truth are we supposed to spread? We must preach this message. Sandera ezebera banga denenge yagala kulangibwa since 1888, not even 1888, not before even that time. Nga Sandero in pipeline. Naye nga jasi mukama akogolode mukono okulaba nga ayimiriza. Naye tulaba kati ebintu biri open. Jesuit Pope yajja, American first second Catholic president naye yajja, aina agenda z'okatwiki zona ziri open. Amanga wanabona tulabanga omukono gw'okatwiki gugakutteko nga gukozesa America, but nothing is in pipeline. Still they are still echoing those words. Shame upon those leaders. Tuende ku lutimbe tweyongereyo tulabe ebigambo bino baganda bange. Bwe tweyongerayo njagala omundi oguwedde wetwakoma twalaba nga balabaze votes babala 7 ebyali byobuli ne bagamba nti tewali kisobola kukyusa current policy. Teddy Wilson yakyogera yali plain muyinza okubikkula ebyawandiikibwa nange nina bano byesobola okubawa ebiraga nti abakazi tebali supposed kubeera nga baminister kubeera nga bali appointed nange nina ko biyinza okubawa omuntu ngali proud yakyogera naye we have a current policy beside the Bible yakyogera plainly. So nja kuddamu mbalaga ebintu ebyo sabbiiti ejja nga mbalaga n'ebisiyaga how they practiced in SDA of General Conference ebisiyaga homosexual njabibalaga omundu ogunajja njagadde malayo leero symbols zinene ez'obukafiiri kubanga nzenzibwako ebbanga ddene. Twamala olaba square root ya 666 ye General Conference leadership 25 elders of General Conference ye square root ya 666 baganda bangi. So bwe tubanga tutandikidde waneeno Sudan minister towards Adventist Church headquarters discusses cooperation. Minister of Sudan mujukire Sudan gwanga lya Buwalabu ya Islam tibagenda headquarters General Conference ne ba discussing cooperation ekolera awamu alaba Adventist leaders state willingness to work together support religious coexistence wekolera awamu okubeera nga bali bumu. On Monday nga May 24 2021 Teddy C. Wilson, President of General Conference of Seventh-day Adventists, and several selected General Conference GIS delegates met with Nasri Edini Mofara, Minister of Religious Affairs and Endowments for the Republic of Sudan. Basinkana eranga wolaba coexist okulaba nga bakolera awamu mu kubeerawo kwabwe okulaba kugenda mu maaso. Bigambo ebyo tuli ababaaniriza ne mujjukire ekitendo gye twasoma mu Korani sura eyokusatu page tudde ku lutimbe yankaaga mu nnya egamba all people of book come to a common word between us and you that we worship none but Allah. Mujje ku kigambo ekitugatta awamu tusinze atali mulala nawabula Allah, and that we associate no partners with him, and that none of us shall take others as the Lord is beside Allah. They believe so if you say that which means is following Allah, there is a change in religious beliefs of the SDA. As we know,
as we know our faith since the foundation of the Church of God. We know our faith, our stand, but they want to associate with Muslims, Catholics, and other religious bodies which are against the message of truth, which oppose the three angels' message. The Bible, generally, but it's told the Sabbath, bagichawa nga bayingiza false theories zabwe ngagamba we are under grace, Sabbath is no longer valid. Nebe ebyo kakaizo union zimbagambye ko baganda bange ebintu bino mbisome olwakadde kubanga njagadde nnyo okubisoma mbana obudde butono ate ebyokugera mbana bingi ebyokuga tulina bingi nnyo naye abudde butubeerera butono. So program eno mwali badde mugiwagira nesusane ku budde bunene oba oli awo sawa bingi tuyiga ekintu ne tuba tukimalayo bulungi katugende masu ku butimbe tweyongereyo tusobole okulaba ebintu binene baganda bange bwe tweyongerayo tujjukire omwoyo obunabbi ayogera ebigambo n'agamba the message of the fall of Babylon as given by the second angel is repeated with the additional mention of the corruptions which have been entering the churches since 1844. Oyinza okulaba nti Sister White babulira kupagani symbols zineeno nefe tuzibuulira naye agambye ntigenda kubaweebwa nga twongerako additional mention nga twogera ebyoyongeddeko ebyobusamize oba corruption okwononeka obiyingidde amakanisa since 1844. Agamba maso nagamba my writing is still page 27 akasoka nagamba the work of this angel comes in at the right time to join in the last great work of the third angel's message as it shows to a loud cry. Ti malaika ono nga nabage malaika ye message abulizi benjiri nga oliyambulira yagenda kujja okujoininga malaika owokusatu nga oli okuwa oluyogano message esweringa into loud crying esweringa nga abulira ajja mu kiseera kituufu okuwayo obubaka obwa malaika asemayo obufundikira obugenda ova mu lino oluyogano olufuluma nti mufulume okusinkana n'amasa omugole. This is the message. Now it is swearing into a loud cry mu luyogano baganda bange and it has started already. The loud cry you have started hearing this message. It has started moving viral. Abantu bangi babulira message eno sinze wanonzeka bangi nnyo okwetola ensi yonna babulira message eno egenda egaziwa mpola n'abalabe bayo beeyongera naye Mukama agenda kugireeta okuba nga eyempawalingibwa mu maanyi okusinga n'omugirira abaebuulirwa kubanga omulimu si gwaffe mulimu gwa Katonda. Miraculously preserves until now nga message eno ekyabulirwa and message truth will triumph. I assure you believers. Katugende maso ku lutimbe baganda bange twongere tulabe ebintu bingi ebirala ebisigadde ku lutimbe. Katugwe twongerayo ku nsonga eno ey'obukafiiri osomesa ekitibwa Great Controversy page 438 akatundu akokubiri agamba but the chief agent of Satan is making war upon Christ. Omulabe wa Yesu Kristo omukulu ennyo akola olutalo owa Setaani agent wa Setaani akola olutalo ku Yesu Kristo and upon his people era ne ku bantu be during the first centuries eyakola obulabe ku Yesu Kristo wamu n'abantu be mu kyase kyasooka of the Christian era ekyabukristaayo was the Roman Empire yatimbula n'abakristaayo mu biseera ebyasooka in which paganism was the prevailing religion. Mu kiseera ekyo obukafiiri era eddiini y'ekiseera ekyo nga yeyeeyisa enkuuli. Thus while the dragon primarily represents Satan nti ogusota gutegeeza Setaani is in a second sense mu ngeri endala nnyo mu ngeri endala is a symbol of pagan Rome. Roman kafiiri era egerwako ng'ogusota Setaani gwe gusota Bible nga bwe munyonyola ogusota ogwedda ku bikolesole 10,900,000 ogusota ogwedda omulolumira Setaani ayogerwako. So primarily etegeeza gusota naye in another explanation it is the pagan Roman kafiiri yali mu biseera by'okutta Yesu ye gusota gwaliwo era gwe gwandula omugga Setaani nga gyakozesa okulaba nga bazikiriza Yesu naye Mukama n'amupuliza nga n'amuwonya n'amutusiza mu Misiri. Tujjukira event eyo yabeerawo. So Mukama bw'atya ng'ataasa abantu nga bwe yapreserving omwana we n'ataasa ekkanisa nga Roma eno eyeyita ey'enkristaayo ng'etandise ogiyiganya abatume bonna battibwa Roma enkafiiri naye nga tusoma ensolo ey'okuna eya Daniel essula y'omusanvu. Ensolo eno ey'okuna nga tujja tuziraba entakera ekitabo kya Daniel essula y'omusanvu. Ensolo ey'okuna erina amayembe 10 gemanga ga Bulaaya agali gakola amanga ga Bulaaya gakutuka mu bwakabaka bwa Roma ng'egenze enafuwa amanga 10 ge tuze tuyigako entakera amanga 7 gasigalawo naye amanga 3 gasimbula ng'obunabbi obugamba mu Daniel essula y'omusanvu ne gaggyibwawo tegalina na mirandira yadde
kulabika nkondi gali okusini kwate gana namanya gali current ngagano galina England, Italy, Belgium, Switzerland ngabwe gatamanga musanvu. So kaligana gasa tugasimba nechi asimbula mayembe gano ke kayembe kana kanolito honi power which is the purpose akasimbula mayembe gano kwaga ko pozinga ele gwangera simba okusimbula osogoth mu 5:38 yasemba okujibonga bakwesaba emperors abalwaniranga obukatwicha entalo zaabo kubanga bawemaze okugata church and state nga batambulira wamu taniko okupozinga enkola zonna ne batandika okulwanyisa buli mulabe waabwe abayimirira mu kkubo. So jola kasimbula amayembe agasatu tegali tekakakanya kumera nekakajjawo kubanga gali go posing enkola zaako. So akayembe kano obanga primarily a dragon is the symbol of the pagan Rome anciently. Ngatuwa amayembe gano gano gasimba ku busamize bwa Roma ne Roman Catholic ne purpose nga enkola zonna zetwala maso n'obusamize ono spreading zengezikiriza bwa Rome nkafiri primarily it is also proving am kubikuleso 13 yo busota setani yegwawo bwa papa entebe yabona okufuga kwayo okunyi nga tuze tusoma mu nabbi nga tuze tuwiga tu exposinga. So obukafiri buno bonanga kyobola njaga tuka ku level nti okwegata kwa madini yekwegata ko obukafiri kona kati babukolera mu kyere begazanya kyovudolaba ti Roma obusamize bono obutudde mu bukrista mu bukatoliki amadini gonna agakolaganye nabwo gonna okwetolola gegase mu bibine ebino bibamazo teeka obwa papa ngumazo setting abantu babigwamu nga baloza bibina bitamazikiriza kukolera wamu batandise okukwata ku busamize obwo mu mwasi kakatwala zawuwe misala bagiyingidde lukaga nkaga mukaga weverine zingidde pagan symbols obusamize bungi buyingidde wesera na kwogera bwe tugenda okulabako katono nnyo olwakadde katono tugenda kulabako briefly kubanga tetulina budde neka lugene masuku timbe tunge tubirabe ebintu binene obusamize bwa Rome nkafiri bwingidde obukrista mu kisa kino kitundu katugende masuku timbe tunge tulabe ebintu binene bwe tuyongerayo tulabe ebintu bino omusajja ayitibwa Manly Hall mu kitabo ekiyitibwa Secret Teachings of All Ages kye yawandika nti okusomesa okwekyama okw'emirembe gyonna yawandika n'agamba symbolism obubonero is a language of the mysteries by symbols many have ever sought to communicate to each other. Tinga bakwesa obubonero yerulimi olw'ekyama era mu kuyita mu bubonero abantu bakommunicatinze ne bannaabwe to other those thoughts which transcend the limitation of language nti bakommunicatinga nga balimitinga kwamanga olimi nga luli limited in a single figure. A symbol might both reveal and conceal. Timungeri yemu bweto ndi akaona kasobola okubikula ate n'okukweka for the positive komao naye ekyanjagala okutegeerawo kye kino nti akabone mu mbeera efaanako bweti ey'enjawulo nti kasobola okukweka ekintu n'okukiriviiringa. Basobola okukozesa akabone ne bakweka information ne bagikozesa ate okuriviiringa information. Abantu bakozesa symbols with aim of showing to communicating to others. Abantu bakozesa symbols okukweka bibagalo bibakola notabitegeera ina akola kono noza nti kyabulijjo nenga ina kyakwese behind that symbol amwana akakola nga yagala kulage otegeere. So ye meaning omusajja ono yali Freemason ya ku 33 degree Mason 33 degree yerebe seme mu Freemason dibasemba yeyo kuntiko. So omuntu yenna kasabeera ku level ya 23 abera munene nnyo mu Freemasons. So ya Freemason statement zineno n'agamba symbols bazikozesa okuhidinga n'okurevealinga to expose and to cover. Katugende maso ku lutimbe tulabe ebigambo ebiddako. Tuyongerayo tujjukira Google yakozesanga nnyo simba eno okugata kwa madini mulaba symbols zonna mabega w'obusajja abo devil horns 666 zonna ziliyoko nenga maso raddewo okwegata kwa madini which is behind the okwegata kwa madini it is paganism mulaba eri mabega obukafiri bawanise engalo z'obukafiri nenga ate no maso bakulaga nti bukristaayo emisalaba enjuba n'omwezi munyenye bunganzo kulobona bwo kikafiri bagandi bwa kikristaayo nenga bwa kikafiri nemabega kiproving nti bwa kikafiri emabega bateka yakabone akalaga paganism obusamize
naye nga temaso ataddeyo kwegatta kwa madiini, which means behind the ecumenism it is paganism and devil agendas are fulfilled. Katuyongere ku lutimbe bwe tuyongerayo obubonero bungi nnyo obugenda maaso mu nsi buyinza okubulaba ne bagambye omusajja yagambye bakozesa symbols to hide and to expose. Bakozesa symbols nyingi nnyo teziri innocent naye scalanded bone n'ebirala bingi. Nali ntambulako ku TV lumu nga nva okuweereza nensanga omwami ono nakozesaako gundi eyo nensanga nga kuliko obubonero kyampaliza okukwata akatambi nga nkwata omugongo gw'omwami oyo okulaba nga musobola okulaba ebintu ebimuloza mulaba kwaliko obubonero bwa buli kika bwesimanyi ne bwesimanyi bwali ku saati eyo. Bayo omusajja ono sijja gamba nti omusajja ono yali musamize abantu bamubagula engoye nga just yaguze buguzi, just kugula buguzi nga yaguze buguzi kwambala tamanyi ki kyaguze kyoba mwegende nyengoye ze mwambala. Banyo bambadde engoye nenga zipulezinga setaani zipromotinga bukafiina busamize naye nga bambi yalooza aguze buguzi kyambalo kwambala. So mwami omulaba ndowooza yajudde buli kabono kwesolu yakakikafiiri kaali kuli buli kamu devil horns 666 All-Seeing Eye pyramid zonna weveride zaali kuli zonna naye nga byonna bataddeko no symbols ze music amakulu nti baali bakusaka. Katugere maaso bwe tweyongerayo tulaba Facebook naye akatambi ngenda kukabalako maaso ngenda kunyonya kubona buno mugendo olaba mu katambi kano ne mbanga temutuulidde maloboozi tujja kala bulabi naye katera nnyo okulaba nga adi bateeka ku YouTube nga ogenza okulaba video kwe najja akantu kano mukalaba ndowooza Facebook bakola nnyo simbo ezo muziraba ndowooza 666 bakola simbo emugiraba ndowooza be bayita ba yoga kundalini wewawo bayoga bakozesa symbols ezo muziraba ndowooza. All those are pagan symbols nga tugenda okulaba bazikozesa okubaako message bayisaawo. Ngenda kubakabalaga ku maaso awo naye tuba tuze ku pyramid zetuyiroyo ku bubonero buli eno Andrews University mulaba ndowooza pyramid eyo All-Seeing Eye nayo yiyo mweri with the cross pagan symbol of Tammuz the sun god. Andrews University ya SDA paganism lwaki twaganya ku SDA kubanga ekibiina kyanale kipromoting omusana naye ate ekisaali mu kulaba nga obujeemu n'obusamize buyingizibwa kubanga bano ado kifulo ekikatuliki ekiri under general conference. Wala University College tulaba All-Seeing Eye with pyramid with sun symbol era yetolodde. Women's ministries tujiraba three wave lines 666 gibakolamu ng'enviiri mugiraba ndowooza to symbol of 666. Remember three angels bali betoola muto gwa mukazi simanyi naye nga kiba women's ministry bakozesa symbol 666. Katweyongerayo otudda mu kuwalawala university tujiraba bayina demonic yin yang eye of Lucifer the sun god All-Seeing Eye tubiraba byonna babikozesa ku symbol ezo organization ze SDA eri ministry magazine eno logo SDA eri walawala eri black and white gundi ya China gye bakozesa eya yin yang. Katweyongere upside down cross eri ku logo mulaba ndo symbols ezo devil horns 666 ngamba game ba expose bakweka ne bali viringa ba foment mwingi nyo benyizo tujja okwogerako ya desiru nakulwalero ninjagadde okubalaga kubone buno ngenda maaso. Omusajja etibwa BT Rice omusajja oyo yagezaawo okulaba nga bagenda ne bawa papo mudaali ekipande ekyo kiriko emikono ebiri ogumu gwa black ogumu mumyufu n'enjuba ng'evaayo emabega rising sun n'emikono ebiri egyo faith beyond walls bigambo byali ku kipande ekyo okukiza okusukka ebisenge ge mateeka ga Katonda walls ezogerwako etteeka lya Katonda ebiragiro bya Katonda 10 those are the walls okuyingiza obusamize kye bali bategeeza they have faith beyond walls okukiza okusukka ebisenge tebakyakugirwa kuyingiza busamize. It was a symbol signal gye basindika eri abantu era ekibane bajiwa papa nga bamwebaza kubanga kuze nnyo kulanga gatenzikiriza zonna. BT Rice General Conference agent nga agenze on behalf of the General Conference nga awayo bane yo SDA engage wayo emikono gya papa ngireke emikono black and white n'enjuba ng'evaayo ngenda babuli ebigambo ebyo kubanga nyagala balaga busamize buno. Maranatha ye symbol gye bakozesa
enjuba ng'evaayo, rising sun with 2 hands and a cross. That is a pagan symbol. Tuze tulaba omusalaba guli pagan ukwesanga symbol kubanga it was a symbol of Rome. Tuze tusoma omwoyo w'obunabbi, tuze tulaba history w'omusalaba. Bible tena wekwatagana na musalaba kubanga it is a Christian symbol. Twazima ku musingi betume ne bannabbi Yesu ejinje ly'okunsonda. Tewali bakristaayo batume bonna ne bakozesa misalaba gino nga symbol ey'obukristaayo until ekyama ky'obujeemu ekyagoloka obukatuliki ne butandika okuyingiza obusamize. Constantino ng'amaze okulima nti yayingidde obukristaayo nayingiza obukafiiri buno bonna nabupakira mu bukristaayo tebyalimu before ne baleeta bingi nnyo okutandika okulaba abasajja nga bafuuka bakatonda mu nzikiriza basonyiwa ebibi babeetondera babeenenyeza bawaayo sente okusonyiwa ebibi bingi ebyayingira kafankunaali ebifaananyi ne biyingira tandika okusinza Yesu nga muyita tamuza nga mumuyita Yesu Mariyamu Semeramizi nga muyita Mariyamu ne bakyusa amannya omusalaba gw'obukafiiri ne guyingiza tandika okugala guyisa omusalaba Yesu kwe yafiira tandika okubatiza abantu abaana n'amazzi mu kyenyi nga babasigamu amazzi bingi ebyayingira ne baali babikokota mu bukafiiri kubingiza mu bukristaayo. So tulaba nga SDA of General Conference naye tandisa okuleeta obukafiiri obwo Introduction of Spiritualism genda osome GC page 6 agamba all will be unmasked. We are unmasking the spirit of the spiritualism as Ephesians chapter 5 verse 11. The Bible says that have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but reprove them. We are reproving these evil works of darkness. We are reproving them. Other versions they say that expose them. That's what other versions are saying. So katugenda maaso katwengera maaso ku timbe tegere Maranatha eno obusamizo obulawo bugyetooloddemu bwe twengerayo ku lutimbe ebigambo bino twongere tubirabe ebigamba bwe biti mulaba ndowooza busamize enkola abasamize nga baaniza enjuba ng'evaayo bakozesa simba eyo nga muyinza okugiraba okuwanika emikono nga Maranatha simba gye bagamba nti Yesu ajja exactly as the pagans welcoming their son God Tammuz every morning ku migga ng'enjuba evaayo era still the same symbol gye babagamba nti Maranatha Yesu ajja. Paganism katuyongereyo mulaba mwe bunabbi awandika sedimentero katugisome agamba it is true that spiritualism is now changing its form nti kati obukafiiri obusamize bukyusa enfaanana yaabo and veiling some of its mere objectionable features is assuming a Christian girls nti gamba nti batansi obusamize butansi okubanga bukyusa enfaanana yaabo okugamba enkola zaabo nga buzifuula enkristaayo olaba ndowooza even in its present form ne mumbeera zaabo kugamba nga buleeta obukafiiri mu bukristaayo making little distinction between good and evil nga bateekawo njawulo ntono nnyo wakati w'obulungi n'obukyamu maaso g'abantu nga balaba. So spiritualism eyeese eyingidde mu bukristaayo obusamize buno buze bwesomba bujjula mu bukristaayo but people are blind. Abantu bagamba nze simbo teera kyennyamba obusamize nze sira wenkwatibwako obusamize buno tebulinawe bunkwatirako ne bukwatako muganda we bayagala Kristo kubanga mujjuka ekitabo kyakubikkulirwa kubikulwa kwa Yesu Kristo naye kujjudde okwanika obujeemu bw'omubi Setaani. So obusamize buno pagan symbols is promoting a Setaani bw'ozisaamu ekitiibwa you are an enemy of Christ. So mulabe enjuba ebaganda bange bwevaayo ku lutimbe Maranatha symbol ya SDA ya General Conference ne bayoga ng'egye bakozesa musibe nga baniriza enjuba. There is no difference. Banataddemu n'omusalaba Tammuz, symbol of Tammuz, the sun means Tammuz, the sun god. So people wake up. Temuddawo kubanga muli mu kano security. Mwebase temufaayo. The danger is knocking. Is within even. Kali munda akabi. But people are saying this is God's own church. This is God's own city. As did the Jews anciently. In the days of Christ, after his ascension to heaven, they echoed those words, this is God's own city, even though the abomination had already stand in the holy ground. Basically, this is God's own city. If you see the abomination of desolation stand in the holy ground, whosoever readeth let him understand. Abali ku nyumba temukka mudduke mufulume, abali mu nnimiro temudda kwambala kunona byammwe bye mulese waka, mudduke for the safety of your lives. Abasigala, no one survived the destruction of the Roman army. The pagan, the devil
came and destroyed the apostate people of Jerusalem. So even Jerusalem of our day, the SDA of General Conference, they are following the same paths of the Jewish nation in the days of Christ. And their feuds, they must test them. Kalugene maso baganda bange. Bwetweyongerayo ku lutimbe. Obusamize bulidde baganda bange bungi nnyo era bugenda wano. Katudde ku lutimbe tumaleyo ekyokuyiga kino kubanga kadirawo katuweddeko. Twanguwe tufundikire. Bwetugenda maaso mulaba ndowooza simbo eyo mugira abantu gyebagambe ku Facebook gye badde promoting wali eri nga tuli kalango kaayo mulaba ndowooza simbo eyo simbo ze zimu yeeyo gye mbadde mbagako eya Maranatha ate era ne bayoga gye bakozesa obusamize buspreading everywhere river jingezi nga baniriza enjuba ng'evaayo byebyo simbo ze mulaba ndowooza Catholic monks nga bawaniriza enjuba Sun God same symbol omugo gwa papa gwo gwakwata ogwa sun worship straight lines namagamba is reproductive system of a man and wave lines of a woman so buloze anga zi joined kitegezo ekikolwa ekyokugatta kw'omwami n'omukyala so omugo papa gwakwata guli call straight and wave omwami n'omukyala which means a symbol of union of a man and a woman gwe mugo gwakwata ogwa sun God katonda njuba wave lines ne wave line eyo gye bateeka km ezo wave lines zemulaba ku simbo ya SDA yeziri ku kitabo kya BEM document kye basaininga kirabako ennaku ezo eziyise BEM document gye basaininga representing baptism Eucharist and ministry okolera awamu nga tuze tulaba kukanya kwe bakanyako ne tayiko kono kwesa simbo ze zibagatta awamu katugene maaso bwe tweyongerayo tulaba Production ya college ya wandika Jesus is coming with the sun God nga yeto nga bakatu kye bakuba katonda abwenjuba arise and shine simbe zomuzira bandowooza series ezimu river jingezi nga banize enjuba celebration point church prayer praise and the purpose the same symbols as Maranatha and others they use pyramids and others so ni Maranatha mujabe iko symbol ya pyramid still naye nga bino nabagamba it is Christianity they are welcoming Jesus Christ Jesus is coming but it is paganism church on the rock SDA church bakwesa pyramids and the cross terms humanism logos okwanika emikono those are pagan symbols za bakafiri za side zeno za ansi zino za SDA enimula wali njawulo humanism logos these are pagan symbols representing a devil horns natugenda okulaba ko katono nnyo maaso natusobodde okufutuukawo those are also pagan symbols nga mwizo okuziraba ku lutimbe those are pagan symbols muziraba ndowooza zona ezo mwizo okuziraba charity fund mulaba ndowooza ba celebrities nga bali mu bivulu byabwe those are the humanism logos bagambako babera bawashipinga Satan Lucifer mulaba ndowooza ne bali bambadde ku mutwe bano ba celebrities ba Rihanna n'abalala bonna they are worshiping their devil the sun God bamusinza they are welcoming the sun. Those are the symbols devil horns nga bazikoze muyinza okuba muziraba bazikozesa ba satanist bangi nnyo so baganda bange wake up those symbols embadde mbagamba ko zimala ku lutimbe ezo zimulaba nayo New Life Service Adventist Church humanism logo muziraba ndozo zona baganda bange zezo awaddako lwatugenda tutandika awaddako waliwo kye bayita torch gundi Statue of Liberty wenjagala ofundikira ebigambo bineno Statue of Liberty Statue of Liberty nga mugira ku lutimbe eyo simbo ya America naye omukazi gwayita Semiramis with sun enjuba ngemotodde ku mutwe necha na kunyo bukafiri buneno ngobujje mu nsi ne mu kanisa SDA eri waswa General Conference this paganism is practiced katugende maso tulabe how oyo babaga Statue of Liberty ne mulabe Abugema University wano mu Uganda they have that symbol as you see Andrews University tujje contact sale tulabe Andrews University mujje contact eyo banange tulabe mulaba ndowooza that same symbol mugira bandowooza bwe tweyongerayo tulaba Light Bearers International SDA bakusa simba eyo the cross yeringa gulio omukono ogusitudde that light bearer we tutunulira light Amuco petrol station they use that torch symbol of Lucifer the light bearer gye bakozesa with SDA kompozi tujja kubiraba oluvannyuma ebyo kyazzeewo kone tujja kitereeza House of Prayer International Andrews University the same symbol nake njagala mutegere ku Andrews University eno obukafiri obutudde mu kintu kino tuyinza n'okukoma wano eno kambalagewo Andrews University
simbo kitoki kimukyala ku bafomenti yawo mulaba kitoki ekyo kuva bafomenti light bearer omusano ogwo Lucifer gwakutte ne statue of liberty gwewanise America. The same symbol ekozesebwa Andrews University tujje conduct tusobole okulaba ekintu ekyo bulungi nnyo. Kyewuunyisa bwe weetegereza nnyo enkofira ya Papa eyo eri mu simbo ekintu kye bateekamu tooki eyo ekya Andrews University still kina tooki kiri mu shape ya nkofira ya Papa Dagon symbol fish god katonda kyennyanja kwa Dagon was depicted as a fish god, right? Was fish god nga mwizo okulaba. So the enkofira Papa gyakozesa fish meter enkofira badagoni bwe bayambala nga abedda bagikozesa kali. So laba Andrews University shape yemu enkofira ya Papa otwengere mulabeka akantu kano katono nnyo mukegendereze. Tulaba ndowooza even Islamic mulaba ndowooza ekintu ekyo kitikkiro the same mitra ya Pope mulaba ndowooza era same shape ne SDA logo mulaba eri mu shape yemwe mulaba ndowooza wevera inizo ne globe zakola shape yemu nga Pope mitra mugizo giraba ngojjako pyramid eri same symbols. So nimulaba ndowooza ne kabone akubusa mulaba kuliko ne misala ku ntuno bw'emabbali obuli obubiri obukafiri bwa Roma bwekerezia babusharizira mu bibine ebirala obukafiri wona bwe byegasa awamu nabo okulanga promoting obusamize buno kugenda maaso. So baganda bange muzukuke we are showing these proofs okubategeeza nti obusamize buli practiced. Paganism must be exposed before the second coming of Christ, that people should not be partakers of the sins of Babylon, that they should escape this destruction, that they should not be part of this apostasy. That's why God is telling us to warn his people before the time is before the close of time. So baganda bange muzukuke mulaba Pope mitra era stiwe faanange ebintu mulaba enzimba y'amakanisa nga nfundikira katudde ku lutimbe tufundikire enkofira ya Papa mugira tumaze giraba simbo eyo mugiraba ndooze enzimba y'amakanisa mugiraba ennaku zino bazimba amakanisa mbere faanako bwetu mugigalaba ndowooza bagazimba nga gali Dagon shape mulaba amakanisa mangi sijjagadda mu kiseera kino naye ndooza mugalaba amakanisa gammwe Catholic Church bazimba kyekimu mizikiti bagizimba batyo amakanisa gonna bagazimba gatyo the same style kubanga the Pope is the controller of all. The Dagon priest is in control. Yeremiya 3:3 SDA Bible mukamba bagamba ebigambo binene abali mu General Conference mulina enkuba y'oluvanyuma but this is the message from God to you. Agamba therefore the showers have been withholden nti wekityo oluwandagirize luziiziddwa and there hath been no later rain tewabadde enkuba ya luvanyuma and thou hadest a whore's forehead kubanga olina ekyenyi ky'omwenzi thou refusest to be ashamed oganye okukwatibwa ensonyi nga tolina ekyenyi ky'omwenzi oluwandagize lugenda kufukibwa togenda kufuna nkuba ya luvanyuma kubanga olina ekyenyi ky'omwenzi oganye okukwatibwa ensonyi ebintu byonna birabika biri plain naye ensonyi ziganye okukwata abantu abayita abantu ba Katonda Mukama tagenda bawa nkuba ya luvanyuma kubanga they are in open apostasy against God's word. So those are Dagon priests bembadde mbagambako bwe batyo bayambalanga. Those are the shapes the now Christians are using. Islam, SDA, Catholics, and other organizations in different places, they use these symbols to show that they are under the control of the man of sin and generally under the control of Lucifer, the son God, the enemy of Christ, and Tammuz, the son God. So, kyekyo baganda bange mulaba obudde buweddeyo yakulanga nfundikira naye kansuuliza akatambi kano nfundikire sigenda kusukkawo. Musajja yoga ebigambo bineeno mbiwulirize nfundikire enve wano. No matter how many people pretend that it is right, and no matter how powerful somebody wants to pretend, what is wrong, period. Baganda bange sigenda kusukkawo awo. Omusajja oyo naye abagambye nti however much abantu bayinza pretendinga nti ekituufu ekikyamu kituufu but wrong is wrong and truth is truth period. However much naye obusamize bwatudde mu musajja wattu naye ebigambo byonna bihagadde nnyo. The truth shall remain true and falsehood shall remain that way. So you cannot make a truth error and error truth, never. God bless you. Happy Sabbath. Senkane sabiti ejja mukama b'omukisa mbagaza okusinza okulungi baganda bange batumidde ku mena bali ku program eno sijja kubanga nziramu bingi nnyo akadde kampeddeko naye nsaba Katonda abakuume obudde bwakafina obujja tukwala katuwange otudde maka mu bifo byaffe
tume kujebera nkola za gavumenti naye mukama bakuume sabbiiti ennungi tujja kuliziganya omulundi ogunaddako katonda ekisa bakuume. Bimunyiza biriteta muliro gw'obujja guli byokya ebikolwa ebitamye z'omunsi byakusanuka olw'ekiruyi ebikolwa ebitamye z'omunsi byakusanuka olw'ekiruyi